ya abatu goberera mwebale nyo okusubscribe nga kumekutu ogwa waswa Emma nogwa gossip talk ndine seka seko liotia alhamdulillah ya abalungi mwenna abaagalwa mikwano gyaffe mwenna mwenna gye musinziira saba nkulembeze ekiramuso kya Allah ekigamba nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum salaam sheikh. Amanya mukimanyi nze Sheikh Umar omusomi w'edduuka okuvena Nansana Masitowa ku Ngabo stage era nga nakati we tuli ekindeese nno olwaleero kiri ensonga eri emu eriwa kubakuutira kusubscribinga kufollowinga okulaba omukutu gwaffe ogwa waswa Emma waswa Emma kono omukutu omulala guli gwe bayise gossip talk Uganda gossip talk Uganda mugusubscribinga mugunonye mugulabe ate mujjukire nti Sheikh Umar ndi kasajja lwazi bwenvaayo kwogera ekintu mbanje ogedde abamawulire bonna nali nabagoba abazi YouTube channel nga nabagoba abazi TV nabagoba sikyayagala kuba amawulire naye omukutu guno ogwa waswa Emma ngenda guwanga amawulire ngabantu bange mwenna mwenna nga musinziira kuno ngenda gusomeranga kedduwa nga bomanyi nti edduwa zange ziwonya abantu mwe abantu abeebwe baba badde batufollowinga eri yonna gye tutambulira kakati mugenda kunsanganga kuno waswa Emma waswa Emma gospel talk byonna byebigo byewandikamu byerinyi gwe kwata kukwasa mukutu ne munno musindikire ka kiripo mugambe subscribinga waswa Emma au omusheyalinge omulaikinge tuweza abantu kati fe tunaweza abantu olukumi tubenga tufuna zi live zonna ate n'ebirabo byange bwentambula mbikasuka bulijjo bwembiwa era ngenda kubiyisanga wano ku mukutu gwaffe guno gwa waswa Emma nga mwefunira ni wamu nogwa gospel talk Uganda Uganda nga mwefunira birabo munyumirwa gwe seka now abantu bagane bebuza lwaki ndi mukwano gwe banange bagambye kukyama lero olwaleero kambabuulireko nga bwe mbagambye nti nze abamawulire abasinga obungi nali nabagoba naye newaddeyo nti omukutu guno ogwa waswa Emma ne gospel talk kugambeere nga njiwa amawulire lwa nsonga ki nti omusajja ono ayina enkizo mba amawulire ekyamazima teyakoma bukomi kugasoma wabula gamanyi muntu mulamu omanyi omuyinza okusoma omulimu naye ate n'otateekamu bwongo na sensi bwe bakwata bantu bo bwe bamanyigana n'abantu kusaasaanya mikwano kwogera bulungi n'abantu eno emboozi sijja gikuba mbi eno emboozi kanjikube kati waswa Emmanuel oba Emma ayina enkizo eyo ensonga lwaki nvuddeyo ne mbagamba nti ngenda kulabikiranga ku mukutu guno ab'emikutu emirala temunoonya babuulire nammwe abantu abalala mbakubi gwe mukutu gw'ogenda okuteekako maama oba nazaala wagulabe obeere nga teweesika teguliiko bya bulimba teguliiko byakuwaayira gufulumya omu ekintu nga kyekyo mugujjumbire mujja kugufuna mubiizine rahman kale seeka bwata kibagambye subscribe nga kuwaswa Emma nga bulijjo ne gospel talk Uganda emikutu ebiri ogenda wakonsinka na buli kimu ate emikono gyange mwe nabantu bakyonna bagambye ku luno we are coming big and better emisomo gya seeka emboza seeka wano. Ah, seka bila bulungi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amina.